Sabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga asisinkanye Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajjo olunaku olwaleero ku kitebe ky'abasiraamu ekikulu e Kampala Mukadde. Lwanga ategeezezza mu bigambo bye bitono nti aze kusisinkana Mufti wa Uganda nga munne bwe bakulembera enzikiriza. Tuzze kulaba ku bannaku bano nsaba Mukama. Sabasumba bw'amaliriza okukyalira Mufti alinnya emmotoka ye ne yeeyongerayo era ng'oluvannyuma Mufti wa Uganda annyonnyodde bw'ati ku nsonga ya Sabasumba okukyalira ekitebe ky'obusiraamu ekikulu mu ggwanga. Omukulu Dr. Cyprian Kizito Lwanga aza kutukyalirako nga memba munafu wa Interreligious Council nga ekibiina ekibumbabumba bannaddiini okulembeza b'eddiini enkulu etaano mu Uganda ekibiri wansi wa Interreligious Council. Omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council Haji Nsereko Mutumba ayogeddeko ku by'okukyala kwa Sabasumba wabula takomye ku ekyo n'alawula abasiraamu bonna abateekateeka okukola efujjo mu juma y'enkya ku muzikiti e Kampala Mukadde. Omuntu enkya ajja okusala essala ya juma jangu osaale nga tolina kigendererwa naye bw'onooba ogamba nti olina ebirala ojja kyejjusa. N'olwaleero abasiraamu b'ekiwayi kya Mubajje bawezezza omulundi ogw'okusatu nga balonda era nga ku luno balonze ababaka abava mu disitulikiti. Mu Kampala balonze ababaka bana okutuula ku lukiiko ttabamiruka olw'obusiraamu. Mu lukiiko lwe lumu ne balonda n'akakiiko akafuzi aka disitulikiti y'e Kampala nga kano kakulembeddwamu Haruna Kaya. Okulonda kuno kubadde ku muzikiti y'e Kampala Mukadde era nga kukubiriziddwa akulira ebyokulonda mu ggwanga Kayongo Ahmed Nyago ono ng'asabye abasiraamu bonna abateetaba mu kulonda okubeeyunga kakadde konna nga babasaba mu buwandiike. N'abasiraamu b'ewakiso nabo balonze abakiise mu disitulikiti ng'okulonda kuno kukulembeddwamu Ali Kigozi ng'era kubadde ku ofiisi z'abasiraamu ewakiso. Mu disitulikiti y'e Mukono okulonda abakulembeze b'abasiraamu mu disitulikiti n'abakiise ku lukiiko lw'eggwanga okubadde ku kitebe kya disitulikiti y'e Kayunga kubadde kwa mirembe obutafaananako nga bwe gwali mu kulonda abakulembeze b'emizikiti n'amatwale okwali okw'embirigo mu bitundu ebisinga. Omulangira Captain Kato Walugembe yawangudde obwa ssentebe wa disitulikiti Sheikh Shaban Muyomba n'ali eky'obuwandiisi ate Sheikh Abdulhakim n'alondebwa ku buwanika. Sheikh Dr. Zaid Lubega ne Sheikh Ahmed Mukungu be balondeddwa okwegatta ku district card Sheikh Ahmed Chiyaga nga bano be bagenda okukiikirira district 10 Bwega Ibrahim, Matthias Sebwato ne Herbert Kavuma be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.